genda okufiirwa ero erunaku lwe bagenda okufiirwa mu Buganda bagamba olunaku lwe baziika omuntu omanyi omuntu obwafa ennaku ezisooka oba tokkiriza Yesu obaoka aba olumwa naye obulumi buli oba tonabufuna obulumi bwennyini obuli konko naye omuntu yenna yali afiiriddwako ku muntu gw'oyagala olunaku lwe basitula keesi nga bamutwala omuziika lwe lunaku olutuufu lw'ofiirwa obulumi obw'okufiirwa obuwulirira olunaku olwo buli omu alumanyi era oba wali ofiiriddwako omuntu olutunula emabega n'ojjukira so tamala emirundi siniya olugendo olwe okuva lwe yafa lukoma olunaku olwaleero ng'agenda kuziikibwa ku bijja by'abajjajjaabwe leero ku sande lwe lunaku lwe baayogera era zijja kuba ziweza essaawa 10 ajja kuba olwedde amaze okuziikibwa tusaba bambi famire bagumye mukama katonda abagumye bakazi be abaana be lili obulumi bw'amaanyi especially bambi junior bamuli okumpi bamugumye kiseera kizibu nnyo olunaku lwe baziika muzaddewo obulumi buttuka bubi nnyo most especially akakaseera ke bamusitula ng'olaba bamutwala n'okubamu obufaananyi togenda kuddamu kumulabako n'okubamu obufaananyi byonna bye muyiseemu emiranga ne gyeyongera ababadde bali mu kulya ababadde bebase ne babazuukusa ababadde batambudde ne babakubira mukomeewo kati ssaawa ya kuziika mu kaseera ako obulumi buba bungi nnyo so olunaku olwaleero olwa sande abanaasobola okugenda okuziika nga mbadde temugenze ku nnyimbe zonna nga bwe zibadde omukama mugende muziikireko era mugumi bambi ne famire ne bannamandu n'abaana omukama abasaasire mpozi nga sinavaako mbeera mbajjuki kitalo nnyo kitalo ddala omukuku nafu tamala emirundi siniya olunaku olwaleero lwagenda okubeera nga balimumalirako agenda kuziikibwa bitundu by'ekaliisizo kalagala era nga ssaawa wezinaweerera 8 bajja kuba nga bamaze okumusiibula musajja wattu bw'atyo bamubikke yeebakira eringi bamubikka ettono tusaba omukama katonda asobole okugumya abafamire era omukuku navutamala emirundi amusaasira ebyo byonna ebyamusobako ng'omutonde yenna bwe tuli nti tutambulira mu kusobya amusaasira ebyo byonna ebyamusobako ng'omuntu olunaku olwaleero lwa sande lwe lunaku famire ya tamala emirundi lwegenda okufiirwa lwe lunaku lwe bagenda okufiirwa mu Buganda bagamba olunaku lwe baziika omuntu omanyi omuntu obwafa ennaku ezisooka oba tokkiriza Yesu obaoka aba olumwa naye obulumi buli oba tonabufuna obulumi bwennyini obuli konko naye omuntu yenna yali afiiriddwako ku muntu gw'oyagala olunaku lwe basitula keesi nga bamutwala omuziika lwe lunaku olutuufu lw'ofiirwa obulumi obw'okufiirwa obuwulirira olunaku olwo buli omu alumanyi era oba wali ofiiriddwako omuntu olutunula emabega n'ojjukira so tamala emirundi siniya olugendo olwe okuva lwe yafa lukoma olunaku olwaleero ng'agenda kuziikibwa ku bijja by'abajjajjaabwe leero ku sande lwe lunaku lwe baayogera era zijja kuba ziweza essaawa 10 ajja kuba olwedde amaze okuziikibwa tusaba bambi famire bagumye mukama katonda abagumye bakazi be abaana be lili obulumi bw'amaanyi especially bambi junior bamuli okumpi bamugumye kiseera kizibu nnyo olunaku lwe baziika muzaddewo obulumi buttuka bubi nnyo most especially akakaseera ke bamusitula ng'olaba bamutwala n'okubamu obufaananyi togenda kuddamu kumulabako n'okubamu obufaananyi byonna bye muyiseemu emiranga ne gyeyongera ababadde bali mu kulya ababadde bebase ne babazuukusa ababadde batambudde ne babakubira mukomeewo kati ssaawa ya kuziika mu kaseera ako obulumi buba bungi nnyo so olunaku olwaleero olwa sande abanaasobola okugenda okuziika nga mbadde temugenze ku nnyimbe zonna nga bwe zibadde omukama mugende muziikireko era mugumi bambi ne famire ne bannamandu n'abaana omukama abasaasire mpozi nga sinavaako mbeera mbajjukiza nti bw'oba osobola